Okyalaba okwanjula n'embaga. Abo bannyinaze bazzukulu bambasiira emirimu mu kyakwe. Olira abange mmwe laba byannyinaze maama weetakalire. Kale basenga kisanisa okubalaba ku bannyawo mukakane wumma olowooza nti mulimu abambejja muno era dde bassebo era dde senga kuliko amakubo senga amakubo tugayisemu ate nga neno twagalayo tegatukalubiriza era dde bannyabo mukuliko amakubo kisanisa okubalabako. Yalagirira abagenyi bano obulungi bwatyo ne batagenda wa muliraanwa naye ne basibira wano nga ye yabalagirira asoloba empola gy'akazindalako mulabe ng'enseera asoloba empola akajjeyo ulira enduulu n'engalo era abazzukulu b'amazike mwanyinaze nga kikulaba aliwo ye akajjeyo mwana wattu mpubirako yogera engalo oyo ate gwe mwanyinaze nkumanyi buli bwojja odizayininza omutwe bwotyo obaako n'ensonga gy'onoŋŋamba obaako n'ensonga ggwe tajja buzi ajja lwa nsonga mannyina oli otya mukwano oli bulungi ali atya muko era ekyo nkimanyi buli woba onojja wano abaako kyaŋŋamba nti eko katwalire muko kokola bwoti kakati mbadde saagala tulondobereze nga musajja agenda mu katale okugula endiga taliko okuwoza mbw ate yasitwala obugulu kyobadde ogitwala kusamba ddongo mwanyinaze abagenyi bano babo be bano wayogerako jjuuzi be bano nedda mwanyinaze eno ensonga gisimbeko amannyo be bano abagenyi be watuleeterako ekiwandiiko sooka oleke anti nkumanyi gwe ne muwala omutera kubeera mu makanisa gammwe mubeera mu kusinza katonda wammwe mubeera mu kusaba kati byali bitya olyoka otuka okutuleetera abantu abalungi ab'enkanidde abo era gwotera okugula sukaali waffe wano no lwe wagenda okuleeta sukaali yayiika kati olwo byali bitya ate kano akasente ketunoonyeza mu kiwato ng'amazina n'akolava ku airport olwo oli mu kukaaba otyo najja ettooke nange neewuunya sukaali mukubireko ne sukaali waffe tetubuuzangako kulya sukaali wa otyo teri ayambira busa teriyo wa kisa kya bwereere
some trouble. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. Ne muwala wo nakazibwe. Soko muzzeko waggulu tumulabe. Muddeko kwa abiri tulabe. Otuletedde height y'omusajja gye twagala bulijjo wano. It's okay. Otyo, mwanyinazi. Omponyeza abasajja bamala kulinnya kameeza bakulengere. Mutuuze mwana wange, mutuuze. Kaakati njagadde kumanya bino mwanyinazi. Mutuuze obiŋŋambe mutudde. Kubanga gwe ebintu ebyo twalirya dda. Oyo omutuleetedde ku lwani, bawala bo bangi omuleese ku lwani. Wangi mwanyinazi. Mulesa kuba muwala wange nakazibwe Dorothy. Oyo ye yabadde wano juzi. Kati ate ne David na yazze. Bekifaananyi kigende mu byafaayo. Estalirana ekyebbeeyi ky'omwana gwe kino Mukama kyeyakukolera. Sajja tebamuleka batyo. Gw'oleeta oyaniriza bakiva e Bulaaya bokka. Enyaniriza bakiva e Bulaaya oyo twamwaniriza ennaku ezo. N'atuleetera ebintu wandi tulya. Ono ate bw'onzaala omwana omuwala oviiramu awo. ofa ttooke. Kambadde mbasaba. Tumulingize mu nnyumba tumuzaale. Kubanga eyo y'ensonga. Omwana omulenzi yenna bwe yajjanga mu maka g'abakulu nga bano n'asaba okuzaalibwa nga tasobola kuzaalibwa mu kidaala. Kubanga kidaala ddaala. Mwannyinaze asabye mukwano gwabwe ku lwa nakazibwe. David, katukuyingize mu nnyumba yaffe tukukoleko emikolo emikole. Akati mwannyinaze omwana mulenzi ono David omutuleetedde n'omutulaba naye enkola yaffe ng'abasajja abagaala tusobola kuzaalira mwana we olw'okusabye tumukkiriza ayingize mu nnyumba alaba abakulu kubanga tumaze okukimanya nti tukinga muziziko gwonna bwetugana kumuzaala. Kinyagadde kino tukitegeere. David, oli musomi wa Bayibuli egamba nti buli musajja abyekika omutwalo gwe. Omutwalo gwa mukulu wange bw'obanga okuleese nsaba tumukwase. Waayo omutwalo gwo ate taata naye omusabe ky'owulira ky'omutima. Sabo omuzinda kyeyoko. Omuzinda naye. Zikwase taata. Kati taata nawe kwasa omwana ezizo. Kakati taata ono omwana akyali muto tamanyi balya mwanyi. Mwanyi zaalibwanga bantu bakulu mulage balye. Ekyo. Nimba kaliko okwagala nnyo. Kaagala nnyo Sharita. Lwaki okaagala nnyo? Kubanga kalimu obubaka obugamba nti no, Jesus, I need you. I really need God. And where I am right now, it has been God. Bambi. Kati awula kuba gwe oli mu kuyimba kaluzi muffe tuba tugambirawo Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Mama nze Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda aliomu bwati asinga. Yasinga. Mama, ddala Katonda ensonga yagibaddemu. Yagibaddemu. Ndaba omwana wo. Ndaba omwana ebitiibwa byampadde. Bannange. Mwekahaga, ndabaawe kahaga. Baby wange. Oh my God. I love you, mommy. I need you. Oyagala mugamba ki leero mami? Muwala wo. Bannange.
nze ndi wano essanyu lyennyina mpulira nga njagala kaaba naye ate sikaaba ndi musanyufu ekyensuso omwana wange omulaba bebi wange waliyo omulala amuddako naye omwana ampeseza ekitiibwa abaana bemakula dola owulira onjagala mama nkwagala nnyo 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 ebyo ebitiibwa byompadde mama ekitiibwa kya mukama kisa kya mukama tenyinza okugamba kimu kisa kya mukama naye nze mukama mwebaza nzijukira okuyita ku Sharita wano nga ojja ku mukolo gwange nagamba abaana bano ono muwala wange nabagamba ekintu kimu kyenkoze mu kirabi kandeke kuba asembayo okikola wano wabeewo omulala akikola ate tekigenda kukoma ku nze nembaga nti tugenda kukyusa effamile yaffe bwe yali emanyikiddwa ne bwe baali bagitwala twasembayo okukola omukolo ogwange mu 2016 ku kyalo kuno tekuli gwali kukoleddwa okuleka guno kyekyo ekisa mukama kyakoze eki kyatuwadde era nagamba omwana ono nti nze nagamba mukama nti ndiwo obujulizi oyinza okuba tosobola kugenda mu kyaki essaawa eyo naye abatulaba essaawa eno abagenda okutulaba n'abalitulaba baligamba mukama akola ebyamagero omwami wabeere mukwano gwo omwami wo bwalibeera mukwano gwo bwe mubeera ba best friend ne bwalibeera sitaani ate nga musaba no weapon formed against is going to prosper. Naye bannange omuntu bwalaba Esther ayinza ogamba nti nno ki naye oyo omwana alina amagezi tuli bagagga ewaffe tuli bagagga tulina ne Sharita ndi bulungi Sharita mpulira essanyu lingi nnyo because this is the day I've been waiting for era olunaku lwa leero ndutuuse webale kusiima Sharita ate nga teweekozeeko nnyo badde tobyagala webale kusiima Sharita bangambye totaddeeko nanjala katulabe lwaki totaddeeko Sharita, you wanted to look different. Yes. On my day, on my introduction, njagadde mbele wanjawulo. Kwegamba abantu kye babadde be expecting anti omugole agenda kwekolako agenda kola atya. So, naye mpulira essanyu lingi nnyo mu kusooka byonna. Saba Sharita onzikiriza okwebaza senga wange kyolaba. Banange. Sengange Esther cholaba nansubuga gonna muchala Esther yakolamu banange anjagadde nnyo banange anjagadde nnyo ankoledde ebintu bingi naye nsaba njogereko ebyo byenzijukira essaawa zino anyambaziza abadde mukwano gwange andabiridde ansabira banange waliwo entuuka neŋŋamba kati waneno waganye nemukubira essimu baneesenga munaye waneno wakoze eki wannemeredde nanyamba nampa amagezi kale kwegamba ye wanjawulo katonda yamuteekawo simanyi nakumanya yamumpanga kirabo yamutuwanga kirabo omwami weyagala mugamba ki leero omwami wange mwagala nnyo ku 10 mwagala meka mwagala 10 ku kinnakyo kubanga ate nzija kufumba mwami ngenda kufumba sijja kugezaako sijja kuwangula naye nzija kuwangula ate nga nja kuwangula Sharita nja kufumba naye kyensaba tawuliriza bigambo awulirize nze mukyala we bwe wabeera alina ekimusobodde gye aneebuzeeko kubanga sirina nze buzibu mwami yo yagala muweereza kayimba ki omwami akayimba kenjagala omuweereza kayimba there is a song which says you're my bread kabakani ako my bread Sharita sijja kulimba nti manye yalimba naye nsobola ogezaako kayimbemu kale kangezeeko 1 2 3
You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. He's my best friend. Sharita mwagala nnyo. Tukwagaliza birungi byerere mukwano. Mukama kulembere mu buli kimu. Amina. Abagole babiri abiri mu fabaliko. Nakulaba wapita. Sharita tujja byogerako. Okyalaba okwanjula n'embaga.